kiriza maaso g'amatebo okutegeeza nti ekikyamu kiba kikyamu ne bwe kiba kiri waffe era abo batasayinize nga mugoba obubbi kitegeeza bawagira obubbi oyagala nziye bakwate mbulako twamaanyi nga tuli mu bantu ate nze nagamba byabakama namugamba mutekeka ebyokulonda nemugamba twagala free and fair elections naye mwe abasinga okubba akalulu electoral commission byenyini ate bakabba batya gwe twalaba bwe baali babala akalulu omusajja yadiranga empapula entuufu nga zikasuka wati enkyamu nga zasoka kati enkyamu zavaawa kati obanga in a by election we are seeing such kati presidential elections kanaba katya basi tusimbudde getwolekedde essaawa zino ampuliriza gegaakagwawo kati wuliriza nnyo Ssemujjuŋŋanda akwatiddwa lwaki akwatiddwa obuwumbi bubiri abasajja bali mu opposition ampuliriza tulokakana ogenda kulira emiranga mu NRM kakati ate gye baluseewo omusajja mayindwa nga Engineer Simon Byabakama ono akiguddeko anti iPod eno ngerina ekitongole oba ekibiina emabega ekimanyikiddwa nga Interparty Organization for Dialogue oba mu bufunze iPod kati emabega waakyo waliwo ekitibwa NMD oba Netherland Institute for Multi-Party Democracy kyekiri emabega lwaki baasayininze ogenda kulira ebigambo otya n'okutya Wangadya Mariam akiguddeko jjukira nti ono yakulya eddembe ly'obuntu mu ggwanga Uganda kakati ensasagge emaze okubeera nga emugwira era mu mbeera y'emu kiruluuta ono nga yeesimbyewo Kalungu East eyafuna kaadi bangi bamwogerera ebigambo ampuliriza ayina kyakoze omusajja mayidwa nga Nsibambi aguddewo ekigo Honorable Sebamala ono akiikirya Bukoto Central ate nga ali ku kadi ya Democratic Party akaabya amaziga atemye omulanga akubye enduulu n'alajanira President Kyagulanyi Ssentamu mitembo kubanga ono agambye yeyekka ampuliriza asobola okubeera ng'ategeera embeera nga bwegenda mu maaso eyasaze ekipande kya pulezidenti eyasaze President Kyagulanyi Ssentamu ebigambo bimwononekedde ampuliriza nkugambye nti amawulire mangi gogenda okuwulira gano n'amalala mangi genjolekedde onaku olwaleero wabula bangi babadde boogera ebigambo ampuliriza njagala nsooke nkutwaleko katono nnyo mu iPod wabula nga mwenna mukyalaba iPod temuyinza kubeera nga mukitegeera emabega w'ekibiina kino waliyo ogubiina ogunene ennyo era ng'ogubiina guno gw'abazungu era ng'abazungu bano be bateekamu ensimbi ogubiina guno gumanyikiddwa nga Netherland Institute for Multi-Party Democracy gwe guli emabega w'okusindiikiriza NUP okusayininga ekiwandiiko wuliriza NUP okuwandika ebbaluwa okuwandikira abasajja bano aba iPod okujegattako tekyabadde mu ddembe lyabwe oba mu kweyagalira jjukira bano balina n'omusango mu kkooti kati wuliriza ssentebe w'omukago guno amanyikiddwa nga Dr. Lawrence Serwambala Saabagabe ampuliriza ono yasabye n'agamba NUP tubeegayiridde muwandike ebbaluwa nga musaba mwegatte ku iPod olowooza lwaki bino byonna bigenda mu maaso ampuliriza jjukira nti nkutegeeza nti waliwo ekibiina ekimanyiddwa nga Netherlands Institute for Multi-Party Democracy era ekibiina kino kyekiri emabega wa bino byonna okubeera nga NUP yasayinize ekiwandiiko kino era nga ekibiina kino kikozeko amawanga mangi amawanga nga Uganda, Benin, Burundi, Kenya, Ethiopia n'amawanga amalala mangi omuli Mali, Mozambique n'amawanga nga Venezuela, Colombia n'amawanga amalala Jordan, Iraq yonna gagenzeeyo wabula nga ekibiina kino kirimu bakakensa lwaki gye bali bano abali emabega wa kino bagezaako okulwanirira eddembe ly'abantu bagezaako okulwanirira constitution z'abantu era bagezaako okulaba nga mu kulonda okubeera mu ggwanga lyonna lye balimu tewabeerawo kuba bantu masasi tewabeerawo tiyaggaasi ng'ebyaliwo 221 kakati nno nja kukusaba mu bwogana nange ampuliriza video soko jimpere ekigalo nkusumulire ebigambo nkugambye nti ekigudde mu NRM kifumba mutuku era ompyanga nkusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe ogutwegatteko butereevu nnyo Ssemujjuŋŋanda ampuliriza oba gwe mantandika naye ono amaze okubeera ng'akwatibwa agombeddwamu obwala jjukira nti bano baali ba FDC ne baawukana olw'ensimbi ne bakola ekibiina ekirala ekimanyikiddwa nga PFF kaakati ono obuwumbi bubiri bwakwatibwa nabwo nga buvudde mu gavumenti ew'omukyala amanyikiddwa nga oba mwogere kati wuliriza bino byonna nga bigenda mu maaso omusajja azaalidde Mariam Wangadya Kanyamberege muwulirize wuuno Badru Sonko Haruna munnamawulire ku Taji TV omwaka oguwedde yakwatibwa ab'amagye abaali mu motoka ekika kya drone okuva e Kawaala ng'ava okusaala esswala ku muzikiti
Sonko agamba nti yamala ssabbiiti 3 mu mikono gy'ekitongole ekikesi ki CMI era yayisibwa mu kutulugunyizibwa okw'enjawulo. Bwe natuuka ne ntunuulira emmotoka namba plate eyandeeta. Kati nali ngezaako okugyetegereza. Kyava nkuba oluyo olusooka ne ntagala. Emmotoka ogyetegereza gwe wagigula. Kati ate era saakoma kwetegereza mmotoka. Neetegereza ne feesi y'omuntu ono ankubye n'omulala yali atudde kozi namusangawo ng'akutte ekimundu kinene anywa kiyayi n'ekindaazi. Kati mutunuulira nga taseka mukambwe. Naye kyava nkuba oluye nagamba ontunuulirako ki? Era we nategeera nti okutunuulira omuntu CMI kibi. Okutunuulira omuntu n'omwetegereza kibi kyonna kitegeera. Era saddamu kwetegereza bantu. Era we bajjanga nga tunga butumuzi wansi bwenti twekyo kikyanyiga kakati. Ne bwe nsanga busanzi musirikale nga mpulira nga olutiko lummera. Ebbanga lyamala mu buwambe yagenda okuvaayo ng'akoseddwa nnyo naddala ku bulamu n'ebirowoozo. Tamazima buli lwojjukira ekintu ekyo emotionally toyinza butakaaba. But nafunirayo ebirwadde byesimanyi kozi omubiri gwange gutuuka ekiseera ne gukwata birash byatandikira eyo. Ekisinga okuwa Sonko okunyolwa nti bwe baali bamuyimbula ku fayiro ye bamuwandiikirako omusango gwa butemu nti gwe gwali gumukwasizza. Kingenda okusoma ku lupapula nga luliko mada bondi gye bampa ng'eriko mada. Kyebamugaye mukama wange mada ate natemulaani nga gwe namadalinga actually wetu bwe namubuuza nga gwe namadalinga simulabako namadalingani naga oteberezebwa okubanga gwe abadde alumba poliisi Luweero n'ogijjako emmundu n'abasirikale baffe okubatta oba oteberezebwa okubanga gwe watakirumira oba kale oba gwe wakuba bbomu mu Kampala aleta statement mu kwogera ntono naye nga bw'oziwulira nnene ku muntu. Sonko baamuteekako gwa butemu naye gwe bamulumiriza okutemula tebamulambulula ekimuleetera okulowooza nti yandibanga yakwatibwa lwakubeera musiraamu nga bwe kizze kikolebwa buli lwabeerawo ebikolwa eby'obutemu mu ggwanga. Ebintu ebimu gavumenti etulowoozesa okubeera abeetamu ensi yaffe. Ensonga za Sonko zaatuuka mu kakiiko akalera eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission wabula si mumativu n'okukandaliza okw'emyezi 10 gy'amaze ng'ate emisango egyamuteekebwako minene egimuleetedde okukosebwa mu ngeri nnyingi. Ninze nnyo okulaba lipooti y'eddembe ly'obuntu gye nanteekako lipooti gye naakola ku nze kunkwata kuba banteekako mada nga wiikisi 3 n'ennaku 2 ndi ku CMI sigenze mu kooti teriyo naavuddeyo kuvunaana nti oyo yatta omuntu wange. Awo nze we baali banta n'abantu ndowooza abalala nga 7. Akulira akakiiko k'eddembe ly'obuntu omulamuzi Mariam Wangadya yategeezezza olunaku lw'eggulo nti fayiro ya Sonko y'emu ku ezo ze banoonyerezaako wabula yawakanyizza ebyogerwa ab'ekibiina kya National Unity Platform nti baali babuzibwawo olw'ensonga z'ebyobufuzi. Abana kubo twagulawo fayiro mu butongole ez'ensonga tuzibuulirizaako. Akawaayiro namba 24 akassemateeka w'eggwanga wamu n'amateeka amalala agafuga eddembe ly'obuntu gakugira ebitongole by'ebyokwerinda okutulugunya abantu wamu n'okubakwata okubateekako emisango emijweteke. Abantu nga Sonko abayise mu mbeera ey'okuteekebwako emisango ng'egy'obutemu beesigamye ku bwetengeze bw'ekitongole ekirwanira eddembe ly'obuntu okufuna obwenkanya. Kaakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda saagala weerabire nti abantu bangi abazze nga bakwatibwa era abazze nga basibwa abazze nga batulugunyizibwa abazze nga bawambibwa wabula omukyalo ono Mariam Wangadya n'asulayo gwa naggamba. Jjukira nti ono yakulira akakiiko ate akalira eddembe ly'obuntu mu ggwanga Uganda. Kati wuliriza ennatti ezizze nga zikaligibwa ku bantu ab'enjawulo mu gavumenti ya Mwami Museveni zivudde ku ebyo ebikolobero ebizze nga bikolebwa naddala ku bannansi ab'eggwanga Uganda. Jjukira nakutegeezezza ne nkugamba nti waliwo ekibiina ekimanyikiddwa nga Netherlands Institute for Multi-Party Democracy era nga kino kiri mabega wa bino byonna ebigenda maaso nga kyo kiwookinga era ne kooti efuga ensi yonna eya ICC etula mu kibuga Hague eky'eggwanga erya Netherlands gye kiri eyo. Kaakati nno bino byonna babitunulira nga bagenda maaso n'okwetegereza ensonga. Kati wuliriza omusajja mayidwa nga Honorable Ssemujju Nganda ono nga yavuddeyo n'ayogerera nnyo
omusajja amanyiddwa nga Sam Mathias Walukagga Mulumba era ono ng'agamba nti n'omusajja amanyikiddwa nga omugenzi Muhammad Segirinya baali tebasaanidde kubeera babaka ba paaliyamenti mbu si bayivu kimala wabula nga tulozezzaako nnyo ku bantu bano abayivu abateeketeeke ab'ebitiibwa tugenze okubazuula nga bonna beetoololera mu kimu kulya nsimbi za Munnayuganda wabula si kuweereza na kulwanyisa Mwami Museveni okusinziira ku bye tulaba bigenda mu maaso. Kati wuliriza nnyo Ssemujju Nganda okusinziira ku mawulire agafulumye galaga ono yaweereddwa buwumbi 2 era ng'obuwumbi buno 2 bwasindikiddwa mu kibiina ekya PFF ng'ekyasindikisizaayo obuwumbi buno 2 kuyambako bantu bano okubeera nga baddukanya mbu okulwanyisa Mwami Museveni era ng'ensimbi zino zaavudde mu gavumenti ate eya Mwami Museveni. Saagala weerabire njagala ojjukire nnyo nti FDC mu kalulu akaggwa yaweebwa obuwumbi n'obuwumbi era engabana neebalema olwamala okulemererwa mu ngabana bano baayawukana ekibiina ekimu kyasigala Najja Nankumbi ekikulirwa Amuriati kyokka ne bakola n'ekibiina ekirala ekya PFF ekya Dr. Kanokiza Besigye ali eruzira essaawa zino. Kati wuliriza Ssemujju Nganda okusinziira ku mawulire ag'omunda galaga ono yaweereddwa obuwumbi 2 era obuwumbi buno 2 nga bwavudde munda mu gavumenti eya NRM munda ewa Mwami Museveni wabula nga ssente zino zaayise omu ku bantu abo abaali mu FDC ne basala eddiiro ne bagenda mu NRM. Kati ng'omuntu oyo y'omu ku banene mu NRM era ng'asuusuuta nnyo Mwami Museveni. Ono n'aba mukyala bw'aba mukyala omutegedde bulungi oyo yagaba ssente ezo eziva eri okwonona opposition bw'anaaba musajja olowooza ani naye nga bino byonna olowooza tebifuutuka mu paaliyamenti era abantu bano tebali mu paaliyamenti omwo abaasala eddiiro bano ng'onkugambye bw'aba musajja yava mu FDC bw'aba mukazi era yava mu FDC n'afuuka wa NRM. Kati wuliriza nnyo ampuliriza embeera eyongedde okwononekera Ssemujju ono yanditwalibwa ampuliriza biibino ekimu ku bibiina ebiri ku ludda wabula gavumenti ekyatandikibwa abakulu ng'aba Dr. Kizza Besigye abakulu ng'aba Haji Elias Lukwago omulodi w'ekibuga Kampala abakulu ba Ssemujju Ibrahim Nganda abakulu nga omurongo wa Swabirigwa Badolini Nyanjura Basalamu Musumba n'abalala ensonda munda zindaga agava munda mu kibiragalaga bwe bukeredde olunaku olwaleero Kanaruzara yamasedde okubalukawo munda mu kibiina ki PFF. Kanaruzara ava ku ki? Ensonda munda zindaga we twogerera bino waliwo okuwanyisiganya ebisongovu newankubadde temperature teneba kulinnya nnyo wabula ng'ekyabulidde munda mu kibiina obuzibu buva ku ki? Ensonda munda zindaga gye buvuddeko awo waliwo omunene mu ggwanga wano yakwata obuwumbi 2 mbu n'abaako omukulu gwa butikka budduukirira emirimu gy'ekibiina ki PFF. Tuli fenna kaakati obuwumbi 2 yabuwayo mu ngeri yakudduukirira okusinziira ku mawulire mu ndagandaga. Omukulu ono yawayo obuwumbi 2 yaliko mu kibiina ki FDC mu kaseera kano ali munda mu kibiina ki NRM era mwakulemberera wabula kitegeeza nti ekiwayo ekyava ku FDC ne kitondawo PFF oba olyawo singa yali akyaliyo naye yali ajja kudifectinga n'aba PFF. Tutambula empola nange ensonda munda zindaga obuwumbi 2 omunene mu gavumenti abukwata abisa mu mikono gy'omu ku banene mu kibiina kya PFF. Bw'amala okubumukwasa ategezaako banne ategezaako abalala mu kibiina ki PFF nti obange nali nabasuubiza akantu naye nkayisize w'omukulu Ssemujju Ibrahim Nganda obuwumbi 2 gye mbuyisiza kakati munalaba engeri gye bugenda okubayambamu mu mirimu gya PFF. Munange ne beebaza engalo ne zivuga
Obuwumbi bubiri. Nakugamba akawumbi kaberamu obukadde 10. Kakati balo obukadde 10 emirundi 2. Nakugamba akakadde k'ensimbi kaberamu emitwalo 10. Kati bale emitwalo 10 emirundi 12. Ze sente sajja ku account y'omunene omu mu kibiina kya PFF. Munange sente zituuka ku account n'akasimu bamukuya nti waaye kakati cheke yino tujibankinze ojja kuyisa wena ku 2-3 ogende ojje yakasimbi ako kayambeko ekibiina. Abakulu basirika nakuziyitawo 2 wiiki eyise wiiki 2 omukulu gwe bateeka sente ku akawunti asirise ye bwe zamala okutonya ku akawunta teyadda mukuba talina gwe yanyiga. Aja sirika asooka abima amazzi kumbe takimanyi nti banne nabo babategezezaako nti ensimbi zatuuse ku akawunta ye. Wiiki ziba ziyingira 3 banene banne bamubuuza mukulu gundi kikinga totugema ku nsonga ya sente obuwumbi obubiri kubova mu yafeesi ya gundi nga totugambangako wangi akale kakati yali ansuubiza era mbadde nnindirira bwe zinaatuuka na mukulu taata tubalemu amagezi. Message eno ogiraba, message eno ogirengera, message eno eraga nti sente zaatuuka dda ku akawunta yo. Kiki kigende mu maaso kujagala kuzibba. Abasajja balinga balugulidde ku pata. Kakati amawulire mu ndakanda gwe twogerera bino ezimu ku mpologome 2 mu kibiina kya PFF. Mwami Elias Lukwago ne mwami Ssemujju Ibrahim Nganda amawulire mu ndagandaga wetwogerera bino tebakyakwatagana bulungi. Ensonda zindaze ensimbi zino obuwumbi obubiri zayita ku akawunta ya mwami Ssemujju Nganda ono emibaka wa paramenti akiikirira abantu b'ekira municipali mu paramenti y'eggwanga Uganda. Mwami Ssemujju obuwumbi 2 bwatuuka ku akawunta bwemala okutuukako n'asirika kumbe eyazibaweereza ayise eno wansi n'ategeezako mukyala Ingrid tulinawe n'ategeezako Elias Lukwago nti abange nali nabasuubiza okubadduukirira obuwumbi obubiri wetwogerera bino bw'amazadde okutuuka ku akawunta ya mwami Ssemujju Ibrahim Nganda. Mwami Ssemujju bamubuuza sente asikiriza. Mwami Ssemujju bamugamba owaayi twali twasuubiza okukwatizaako bakandidate bafe ab'ekibiina ku level ya paramenti. Genda ogyeyo sente tutandika tuyambeko abantu. Omukulu ne yeerema n'agamba nze sirabangako sente mugere mu kooti z'amateeka we bukeredde olwaleero. Ampuliriza twabadde tutuuka ku nkomerero ya wiiki ewedde nga Munnayuganda nkakasa wafunyeeko amawulire agalaga nti PFF yavudde neerangirira nti abo bonna bagenda okuvuganyiza ku tiketi yaayo ku leva ya paramenti babeere beeteefuteefu balye kamanye ng'akoze n'owebbwa babeere nga bakimanyi nti PFF mu nsawo yaayo terinamu wadde ekinusu ekigenda bakwatizako ku kampeyini. N'olwekyo babeere nga bakimanyi bulungi nti bagenda kweteekamu ssente bokka. Kakati ampuliriza ensonda munda zindaga ensonga n'emaze dda okutuuka mu kkomera Luzira ew'omukulu Dokita Warren Kifeefe Kiiza Besigye retired colonel byamaze dda okutuuka ku mmeeza. Byamaze dda okutuuka ku mmeeza. Omukulu agamba ani azitutte abaana bonna nga mbadde mbeesiga Ssemujju naye ayagala kwonooneka. Abampadde amawulire bagamba Africa mujjukira nti ensimbi ze zaaviirako ekiwayi kya PFF okwawukana ne FDC
mubijjukira bulungi Sagayo mujijjukira bulungi omwaka oguwedde mujijjukira bulungi omuliro nga gubumbujja mubijjukira bulungi FDC ekiwayi kya Nandala Mafaabi ne Patrick Oboya Muriat nga babikane ekiwayi kya Mwami Besigye ne base mu Junganda mubijjukira bulungi kunze tubijjukira sona zingambe sawa yonna twaliraba PFF ngevamu ekiwayi ekirala era nsonga za sente mujjukira bulungi Kanaruzaala w'ekiwayi kya PFF okwekutula ku FDC waliwo okuwanyisiganya ebisongovu n'okwerangira okulya mu lulime ne mu luzise ng'ekiwayi kya Nandala kirumiriza ekiwayi kya Mwami Besigye nti ekiwayi kya Mwami Besigye kikolagana ne gavumenti wabula ng'ekiwayi kya Mwami Besigye ne banne nga nabo balumiriza Nandala Mafaabi ne Patrick Oboya Muriat nti ate be bakolagana ne gavumenti baali bafunye n'ebisabo bya ssente okwerangira kwali kw'amaanyi okwerumba kwali kw'amaanyi mujjukira bulungi vaawo mpitewo tuli ba mukisa ebintu bino byonna bibaddewo nga weetuli wala mu mawulire kaakati ensona munda ziinaga we bukeeredde olunaku olwaleero Mwami Ssemujjunganda alina ekiwayi kye ekigamba nti asirika ate banaakola ki tebajja kgenda mu mawulire bwe banaagenda mawulire nabo bajja kuba baswala ekisooka ensimbi gye zaava nabo baswala okukyogera sente zava mu nsawo y'omusajja z'omuntu w'NRM kaakati banaagenda batya mu mawulire bagambe nti ensimbi ze tuli mu kuyombera zava mu mukungu w'NRM balina kufiira mu kimugunyu tebajja kgenda mu kooti tebajja kgenda mu mawulire musirike musirike kaakati ne Mwami Erias Lukwago mwalina ekiwayi kye bannange baga muteeko zireeta aganyabo agakatono mugula ensimbi muteeko okuzireeta ensimbi endala zaali banga zireesa obuzibu mu kibiina ekimu ku bibiina ebipya mu byobufuzi by'eggwanga Uganda. Kakati nno ng'ebigenda mu maaso omaze obbiwulira abasajja nga kye twabatuma okukola mu paaliyamenti babivaako dda bakola birala era nga n'abo oba oliawo bangi abammiddwa kaadi ya NUP okusinziira ku ebyo bye bazze nga bakola mu paaliyamenti kakati olutambi lukyuse era okusinziira ku mawulire agagenda mu maaso galaga nti waliwo emigigi emipya ampuliriza gino egirabisa okubeera royo n'okubeera nga gijja kutambulira wamu n'enkyukakyuka kakati abasajja bakadde bonna ezibadde ensolima twamaze ddo zisula ku ttale jjukira nti omusajja mayiddwa nga Kiruluuta ono ye yeesimbye Kalungu East era ng'ono agenda kuvuganya ne Namukadde Nsibambi Kalungu East kubanga ono Namukadde Nsibambi yali ku kaadi eya NRM. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo omusajja eyammiddwa kaadi mu MP Busiro North era ono yasazewo ajje yekka independent era nga akabonero ke nsuwa wabula ono yakiguddeko yayisa abalonzi mu maka ge n'ababuuza okwesimbawo ne bamugamba totagala totawaana olina ebizibu bingi nnyo ebikumala ne byotutuusizzaako tubirabye n'olw'ensonga eyo totawaana era omusajja ono yawulikise nga obusungu bumujjudde ne bamufuukira obusungu bw'atyo yakutte ekyambe ekyogi ennyo ampuliriza nga bw'olaba ono mu maka ge n'akwata ebipande bya pulezidenti n'abisalaasala era ng'ono amulanga butamuwa kaadi wabula saagala weerabire nti bangi nnyo ababadde mu NUP nga nsolima zennyini eziwedde emirimu era nga tuziraba nga tusirise kati Kalungu East waliwo omusajja yali azze Kiruluuta omusajja ono nga y'omu ku bantu be twali tukkiririzaamu kubanga ekisooka muto muyivu ate nga si munaku nnyo kati wuliriza omusajja ono yakubwako nnyo era baamwogerera ebigambo bingi nnyo wabula NUP ne pulezidenti n'akakiiko konna ak'ebyokulonda baagamba ono y'ensonga omusajja ono bw'omuwuliriza ng'ayogera amazima amatuufu tosobola kubeera ng'obuusabuusa abaamuwadde kaadi eya NUP okwesimbawo mu Kalungu East. Jjukira nti Kalungu West waliyo omusajja amanyiddwa nga Honorable Gonzaga Sewungu era ng'ono ye fulaga beyala waffe owa National Unity Platform mu Kalungu West.
Kakati Kalungu East ye wali omusajja Zenga Nkeretanyi Kiruluuta ono ngaze okumala eggobe mu kibya wabula ono ku mukolo ogumu yasinkanye Namukadde Lulira Munyana amanyiddwa nga Nsibambi. Kakati nno ono teyamuyisiza mu maaso yadde okumuvoola yadde okutetana erinnya lye nga bwe bagamba nti abantu ba NUP bavuma. Wabula kansooke nkulage katono nnyo ku ngeri omusajja gy'avuddeyo n'annyonnyola ensi nti Electoral Commission yennyini be bagenda okubba akalulu akabbiri 26. Abantu abamu bano tebandisaanyira kubeera baminisita bategesi b'ebivulu kati odire otya mutegesi w'ebivulu n'omufuula minisita ate nze nagamba byabakama namugamba mutegeka ebyokulonda nemugamba twagala free and fair elections naye mwe abasinga okubba akalulu Electoral Commission byennyini ate bakabba batya gwe twalaba bwe baali babala akalulu omusajja yadiranga empapula entuufu ng'azikasuka wano enkyamu nga zasoka kati enkyamu zaavaawa kati obanga in a by-election we are seeing such kati presidential elections kanaba katya kati bannaye sente zaffe zino zemulya zemwonoona muzoonoona bwonoonyi sente zeggwanga muzoonoona okuddira sente tubawa emisaala mufuna emisaala mufuna allowances why don't you forgive the country lwaki temusaasirako eggwanga whether you are eating taxpayers money free muzirya buli tubawa buli kimu emmotoka muzifuna amafuta mugafuna allowances zonna muzifuna emisaala mugifuna kati bwe mubeeranga ffe banaddiini when you generalize this is a regime that has gone beyond the control in terms of violating human rights. Eno regime gye tuwulidde nga bokya abantu bakola ki bokya abantu bakuba abantu amasannyalaze bakuulamu abantu enjala eno regime mwe tuwulira ebyo eno eggwanga lye tulwanirira abooluganda gwe n'obba zino gwe n'onyaga zino gwe ne weezibika zino you will leave this money here. Kiki ekirina okukolebwa Reverend nga bino byonna tubitunuulira ebisobye kiki ekirina okukolebwa mu ggwanga wano eggwanga tulizeeyo nga bwe twagala litambule. Ekisooka tulina okusooka okumanya nti ensi eno sijja kugibeererawo paka. You understand, tomorrow I will die. Bw'omanya nti enkya nja kufa ebikulwanya tobirabawo sibiraba mazima. Shall we carry Uganda to heaven or to hell? That's next to impossible. It is actually impossible. Kakati nwanirira kiki ekyo kyenaaleka ku nsi kati kambabulira abooluganda oba otya okwogera oba oyogera kintu kiri kimu ojja kufa anti batya kufa. Kakati nno bwe kibeera nga by election abasajja babba obululu naye ne butuuka okubeera nga bubalakira ne bubalemerera kubanga kamera zaali zifuuse kamera. Jjukira nti eno yali kawempe yokka ew'omugenzi Muhammad Segirinya era ng'essaawa zino waliyo Kanso Erias Luyimbazi Nalukoola. Kaakati nno bino nga bigenze maaso nga twagezaako okulaba era nga bw'olabye ng'omusajja empapula entuufu azisula wansi mu mmeeza azisula wansi mu ntebe empapula enkyamu empapula enfu nga zagezaako okubeera nga asoma. Era ono olwa kamera empitirivu ennyo yalemesebwa okubba akalulu n'okukyusa ebyali bivudde mu kulonda ng'amaaso gafuuse amaaso n'awalirizibwa okulangirira ekituufu wadde nga bano bafundikira bagenze mu kkooti ne bafundikira nga bagamba nti Kanso Erias Luyimbazi Nalukoola mu kkooti mu parliament aliyo mu bukyamu wabula ng'ekkooti naguno gwaka tesalangawo twolekedde akalulu aka 226 nga bino byonna byali kwekaza bwekaza na kulaga nti omwana w'omukulu yali yeesimbyewo taviiriddemu awo. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso nga tumaze okukakasa nti abantu bano babba akalulu buli election ezibaawo munnayuganda bwenna wooli olina okumakinga sure nti eggwanga Uganda ddene era buli w'okubidde akaluluko ow'okalondedde bakabalenga amaaso googi nga teri kuzibiriza yadde okutemya tusobole okugatta obululu bwaffe omuwendo gwaffe ng'abantu bano
tebatuvuvubye. Jjukira nti ku luno tewaliwo byakulangirira kivandulo ng'ebyaliwo luli mu covid. Kaakati tubala kalulu muluka ku muluka, gombolola ku gombolola, district ku district, tulaba ate engeri abasajja bano gye banabbamu obululu bwaffe. Bino byonna nga bigenda mu maaso, nkutegezezaako nti ku musajja amanyiddwa nga Nkerettanyi Kiruluuta, ono nga ye MP agenda okubeera nga akiikirira abantu b'e Kalungu East. Wabula nkutegeeza nti ono yasisinkanye Namukadde Lulira Munyana amanyikiddwa nga Nsibambi ku lukiiko ku mukolo ogumu. Era ono ebigambo byayogedde ampuliriza gwali ku mukutu gwaffe ogw'enkyukakyuka bibadde bigambo bya nkizo nnyo. Jjukira bano bagamba nti abantu ba NUP bawemuzi era bano bavuma kino. Jjukira nti bakibrandingako ne bakitusibako basobole okutukyaya ensi, naye ensi yagaana, ensi yalabuka, ensi yalaba amazima. Olwo nga tusindiikiriza abasajja bano bonna abakulu, Basumaani basaalirwa, Bannamukadde Bassegona, Bampuuga. Kaakati njagala olye ku musaayi muto ono katono nnyo. Kiruluuta oli obwongo banaye muzikirize nyanirize ku muwabuzi wa pulezidenti jjajjaffe Honorable Ssempijja. Oyo nno gwe mulaba gwe ngenda okumeggana naye mu kalulu akaddako. Naye muganda wange engeri gy'oli omuwabuzi wa pulezidenti singa omuwabula n'entebe y'eggwanga n'agirekera Kyagulanyi. Naye mubuufu obwo basebo ne bannyabo bw'ontunuulira wano oyinza okungayagaya. Naye nze nafunye omukisa nenfuna tiketi ya NUP enkulemberwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekitegeeza nti amaanyi gammwe abantu ne bakama bange bantunuddemu nga yenze ka Dawudi akagenda okwesimba mu Goliyasi. Erinnya yenze Kiruluuta Yusufu Junior Nkerettanyi, bagitega amenvu erya bibombo. Bannakalungu East ennaku zino banjajjasse banyongeddeko erinnya mbu Small Body Big Brain. Nga balaba ndowooza Small Body eno Big Brain egirimu esaana etuuse ebirowoozo byabwe mu paliyamenti. Nkerettanyi ye Joshua naye tetudda wa Falaawo. Falaawo ne tuba twamugoba mu 2026 bannaaye bwe mumala okuzza emmere ate togizza mu kamwa. Bassebo ne bannyabo Kiruluuta Yusufu Junior Nkerettanyi yagenda okutereeza ekitundu kyaffe. Bannaaye mumanye ebibala bino ebibiri, waliwo Kamangada ne Ssekyungwa, kaliwo akasiikirwa ekisinga okuwooma. Bannaaye Kamangada ka Kalungu East ke ka Kiruluuta Yusufu Junior Nkerettanyi. Mukamule Kamangada munywe muwomerwe eddekende naye temugeza ne munywa Ssekyungwa. Bassebo ne bannyabo njagala mbatuuseeko obubaka bwa pulezidenti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yatugambye nti ffe bwe mugenda okusindika tuli bakozi bammwe era tuli baweereza bammwe. Tetulina kubakikinalako mu ngeri yonna, tubaweereze mu ngeri ey'obwetowaze ate obukkakkamu. Nze gye nakulira ewaffe Kasaali kitange omwami Kiruluuta Yusufu Siniya yankuliza mu mpisa era n'obwetowaze bwentambula nabwo. Empisa ezo zentambudde nazo ne zinjiisa mu nsi eno ne zimpa n'obuwagizi bwammwe obwampeesezza ettiketi. Era mu buufu obwo mwe tugenda okukulemberera Uganda kubanga ffe Uganda ey'enkya. Era twakulaba tugamba nti ffe abakulembeze abaddi kati n'enkya etuuse tweteeseteese bulungi, tusomye n'emirimu n'abakyala tuwasizza n'abaana tuzadde. Kati nkya etuuse twagala tuteekereteekere bato baffe n'abazzukulu b'abakitaffe tusobole okuteekateeka Uganda oba oliawo gye tulikwasa abaana baffe ne bagyongerayo. Kaakati nno eyo yembeera mwe tutambulira ampuliriza eyasaze ebipande bya Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu yoyo gw'olabe ku sikuriini. Jjukira nti omusajja ono abadde alina obugugulano bungi nnyo era ono kigambibwa mbu abadde abanjibwa omusimbi muyitirivu nnyo era ng'ono yatuuka n'okubeera nga ssente z'abadde afuna mu paliyamenti yalemererwa
okuzikolamu ekintu ekituufu n'asalawo okubeera nga yeejalabya. Wuliriza nnyo. MP ono ampuliriza n'abeera ng'ensimbi ze yafunanga aziteeka mu bivulu. Wuliriza ggwe. Aziteeka mu mipiira awagira ttiimu z'emipiira ennene. Wuliriza ggwe. Akola erinnya ku ssente zazzaafuna era kigambibwa nti ono yatuuka n'okusinga amaka ga maama we n'abeera nga bammanerenda kumpi kugusika maka gano kugatwala aga maama we mu kalulu akaggwa. Era kigambibwa nti ono yatuuka n'okawula essente enkalu ne zituuka okubeera nga zizaala amagoba n'alemererwa okubeera nga azisasula olw'okubanga ono yalowooza nti ake yatuuka mu paaliyamenti yagenda okubeererayo ddala buli mwaka n'ebisiibo buli sizoni. Kati wuliriza nnyo, ono batuuka n'okubeera nga bamunoonya ne batuuka n'okujja ku kitebe ekya National Unity Platform abamubanja nga baagala bamusene baagala bamuyoole. Olwo ng'ono ababuzizaako amayitire nga takyalabikako misana na kiro nga yabeekweka beyeewolako ssente nga bolaba ebbaluwa eyo. Kati wuliriza, omusajja ono byagenza okujjuukiriza oba okwekkaatiriza oba okukomekerezebwa nga tafunye kaadi eya NUP. Era ono mu busungu obungi yeesazeewo mbu ayite abantu abeebuuzeeko oba ajja kubwa namunigina. Abantu ne bamugamba totawaana ekyo tokigeza kizira n'okutta kitta ne bw'onojja wekka tewali agenda kulonda okusizira ku mivuyo gy'oze ng'okola mu constituency yaffe eno. Ampuliriza. Kati omusajja ono mu busungu obungi n'akwata buli kipande kyonna ekiriko President Kyagulanyi Ssentamu n'akisalaasala n'abiyisaamu makansi n'abiyisaamu ejjambiya n'abiyisaamu mujolo n'abiyisaamu amagirita n'abiyuzayuza kumpi kubikumako muliro. Wabula nga bino byonna bikolebwa olw'okubanga kaadi teyagifunye, nga kino kiraga nti bano be bamu ku bantu be tubadde tuyinanga ensolima era babadde mu paaliyamenti nga bo banoonya bunoonya kujjuza bifo byabwe. Omusajja ono nga simukubulidde erinnya lye, batono nnyo abasobola okubeera nga bamugamba nti ye gundi. Batono nnyo abaali bamulabyeko ng'ateesa ku fulu ya paaliyamenti. Batono nnyo abaali bamulabyeko ng'ali mu lukubo lwa paaliyamenti ng'ayogera ng'alina ky'ateesa. Era batono nnyo abaali bamulabyeko ku madala ga paaliyamenti ng'alina ensonga gy'awa nti ino yasimbaalaala. Kaakati omusajja ono bwe yammiddwa kaadi ya NUP yasazeewo okwesimbawo bwannamunigina era ng'akabonero ke mbunsuwa. Kaakati abantu bamugambye ne bw'onojjira ku nsuwa ne bw'onooleeta ttanka ne bw'onooteekawo eppipa ne bw'onooleeta ekidomola ne bw'eneebeera binika kebeere wootajjaaga kebeere firigi ng'ejjudde ebyokunywa tetugenda kukuwa kalulu. Mu busungu obungi munnamungi w'omuntu gwe yayise nga bamwefuulidde kyekoze kusala bipande. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso sirinzekka evidence bwino tukomewo ng'obiwulidde. Waliwo omubaka wa paaliyamenti Honorable Paulo Nsubuga. Omusajja ono omubaka wa paaliyamenti owa Busiro North y'omu ku basajja abammiddwa kaadi. Ono omwami kyolina okumanya nti yayise olukiiko lw'abatuuze bonna ne bagamba nti ssebo tojja kuba independenti. Bayise bennyini. Omukulu ono y'omu ku babaka paaliyamenti abadde basinga okuba n'ebizibu mu kabanga kamaze mu paaliyamenti kakyanga ekibiina ky'NUP kimuwa kaadi ne yeesimbawo 221 era akalulu n'akawangula buva. Omukulu ono mujjukire nti yakwata amaka ga maama we n'agasingayo ebigambo byafuluma nti yasinga amaka ga maama we mu banka n'agaana osasula banka ne yagaana ogatwala. Omusajja ono yeewola $5,000,000 ezifuka $8,000,000 ne bamunoonya ne bamuyiga ne batuuka n'okwagala omusanga ku kitebe bamukwatireyo ekye-NUP nga z'okwewandiisa. Omusajja ono kigambibwa nti yakwata ensimbi n'ayagala avuganye n'abasajja abaganda abagagga abateeka ssente emipiira gy'ebika oba egy'amasaza. Bwe yagala ovuganya nabo n'akwata obusente bw'obadde afuna mu paaliyamenti n'ayagala abuteeke mu mapiira gy'amasaza ne bamwavuwalizaayo n'asigala tanadde 10. Ono ekinjogeza kwona omusajja sitera kwagala kwogera ku bataweebwa kaadi naye omusajja ono yavuddeyo n'asalaasala ebipande byonna ebya Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'obusungu bw'alina olw'obutamuwa kaadi. Mu butuufu embeera gy'alina omusajja ono aswazizza ekibiina n'akatagga. Wandigambye nti kizibu nnyo omusajja ono okubanga bamuddiza kaadi. Kyandibadde kizibu nnyo olw'emivuyo gy'akoze mu kabanga akatono kamaze mu paaliyamenti. So tukubiriza abantu mwena abataweereddwa kaadi. Kimanyi nti obulumbe mwirimu bungi naye akirisiti mugume musirike mukakane mumanye nti tewali kitaggwa. Omu ku basajja gwentwe banyumizaako eyali amiddwa eyali atadde ssente mu byobufuzi ne mukyala we n'atuuka okwenyuwa n'atuuka n'okwagala okunoba n'atuuka n'okulaba ng'afunye ebizibu yali Kantinti. Kyagulanyi Ssentamu bwe yamuwangula
mu kalulu ka 2017 akaddibwamu omusajja ono gye byaggwera teyafuuka ekirala simanyi na kumanya oba yakomyewo ne mu byobufuzi oba yabiwummula naye nga gye byamukomya wala nnyo okusinziira ku mukyala we bwe yali ayogera. So tubakubiriza oyinza n'okuyiga emize mingi nnyo singa omumirwa kaadi oba singa ofuna obuzibu mu byobufuzi. Ebyobufuzi bye bintu ebikuteeka mu mutwe ne bikuyingira mu mutwe ng'okuggyako obukulembeze olaba ng'owotose. Nze mbaddeko omukulembeze njigiddwako mu bukulembeze nenzijizibwa mu bukulembeze manyi embeera gye muyitamu. Era oyinza n'okuyiga okunywa omwenge n'okwekweka abantu kye muyitamu tukimanyi naye mukakkane. Bw'onoowummula mu kitiibwa wesanga oguddako bali kuwa kaadi naye bw'onookomawo ku independent ate oba osse ebyobufuzi bwe byonna mukkirize mugaane ekibiina kya NUP National Unity Platform kyekibiina ekigenda okubeerawo mu myaka egijja nga tekirina na muntu yenna asobola kivuganya mu Uganda wano. Anyway, mwanyiraza Sweet Zirandi nkutumiddeko ne maama Sweet Zirandi nkutumiddeko mwebale gye mutuusaako engalo. Muganda wange Kakeeto wuliriza ebigambo bibino nabe amaze okubeera ng'ayingira munda mu kibiina ekya NRM ekikulirwa omusajja omukulu Namukaddirulira Munyana ow'enkofiira Museveni tibahabulwa kakati nno ng'ebigambo bimwononekedde. Jjukira nti ono abadde akozesa nnyo akakodyo kulaaleze ak'abayimbi era ng'ono akwata abayimbi n'agenda nga bamansamansa nga entungo buli wagenza okuba kampeyini. Olwo nno abantu ne bakuŋŋaana nga bazze okulaba ku bayimbi ne beerolera ebivvulu olwo ne basanyuka. Wabula ku mulundi guno ebintu byongedde okubeera nga bibakaayirira. Ng'ovudde ku bayimbi omusajja ono bagenda nga amansamansa n'abeera nga basiba ku bantu, abantu nga bakoowu, abantu nga banyiivu, ng'abayimbi ne bwe beekola obusolosolo ne bwe beeganzika ku siteegi ne bwe bakola bye bakoze byonna abantu baagaana okuddamu okkubira enduulu abantu bano. Era ng'abamu ku bo y'ono pulezidenti waabwe amanyiddwa nga Kenzo yali epakwaki abantu baamuzira, abantu baamuboola. Oyo ng'omutadde ku mabbali waliwo liri pazo ono yatuuse n'okubeera ng'atandika okubulookinga abamu ku bayimbi banne olw'okuba nga bamugambyeko nti owaaye epakwaki abantu nga baakuŋŋoola, abantu nga baakwiginoowalinga, abantu nga baakulemesa okubeera nga olaga nti oli muyimbi ategeerekeka. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso ng'oggyeko abayimbi abantu be bafiirako ne babeera nga baabakyawa olw'okuba nga bagira ku NRM owa Mwami Museveni. Kati wuliriza ne bapoliticians zibe nnyini abali mu kibiina munda ekya NRM ababadde bagenda nga bakuuta akadingidi n'okubeera nga bawana Mwami Museveni okutandikira ku Nabbanja Robina Musafiri abantu e Busoga bamuyisaamu amaaso bamuŋŋoola. Jjukira nti ono yavayo n'akola statement nti mu butuufu Museveni akoledde ddala abantu bamugamba twatwala eri gasiyawo genda eri talina byakoze atusiza obwavu abaali balina ku ssente katwafuuka emmomboze. Kakati ono ng'omutadde ku mabbali ne kabanda y'omu kuba agenze e Busoga eyo. Jjukira nti Mwami Kyagulanyi waava ate bano we badda, Mwami Kyagulanyi waava bano we badda. Kakati ono yatuuse mu bantu n'atandika okukozesa obulimba ne propaganda waabwe wa NRM asiige enziro omukulembeze e Busoga. Abantu bamugambye ogeza era ono bamulemesezza n'okwogera lale gye yabaddeko neefundikira nga awo okwogera kwe kukomyawo olw'okwogera ebigambo eby'obulimba ate ng'asiiga enziro omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mujukira nti ono yavuddeyo n'ategeeza abantu nti Mwami Kyagulanyi yategeezezza bwe yabadde mbweyo gyali eruweero n'agamba mbu bw'anaakwata obuyinza Mwami Kyagulanyi mbu agenda kutemako Museveni omutwe. Kaakati abantu wano we baatabukidde, abantu we balinyidde mu kyoto, abantu we banyiigidde ne bagamba naye musajja gw'otegeera ddi, musajja gw'olina amagezi, ebigambo ebyo yabyogerera wa, yabyogera ddi? Era abantu mu busungu obungi bamulemesezza okubaako kyayogera. Era ogenda okakkana ng'ono agobeddwa ku siteegi mu mbeera eyaani aswaluse ani aswadde bwe biti. Okunoonyeza President Museveni akalulu kulabika kutabuse. Abasinga mbadde musekerera abayimbi, mbadde mulaba abayimbi nga bayimbira abantu nga tebeenyeenya, n'abayimbi ab'amannya bakenzo baani oba bayimbira abantu kulaaleza NRM abantu babanga abaafudde abantu batukogamba bayeno silent majority. Era wabaddewo n'abanene mu NRM abatandise okukuba abayimbi bano olw'ogwolo nga bagamba nti ensimbi beleza bwereere tebalina impact kulaale. Kati no kyatuse ne kuba agent aba President Museveni. Mwami Daudi Kabando mbaka we Kasambya yabadde mu Busoga eyo n'alinya Katuuti n'atandika okwogerera ebigambo ebitakwatagana ku Kyagulanyi. Mwayogedde n'ekigambo ekigamba nti Kyagulanyi bwe yali Mubende
yagamba abantu nti wajja kuba president omuntu gwasooka okusalako omutwe ye President Museveni. Abasoga batandikiddewo kumugamba nti olimba era batandise okumuŋŋoola n'okukyankalana n'okwogera kwene kukomaawo. Sooka olabe vidiyo eno. Platform yali eno Bobi Wine ene Busoga. Ona ayogedde bulungi agaye tetumwagala. Kakati bwe yabadde waffe Mubende. Njagala muwaba wano omuntu wamutegeeze nti olulimi lw'okukyusa akalulu alukyusemu akalulu akasabe bulungi. Bwe yabadde Mubende yagambye nti bwe nnaakwata obwa pulezidenti omuntu gwe ngenda okusooka okusalako omutwe ye Pulezidenti Museveni. Kakati toyinza kusaba bwotyo kalulu ng'ogamba nti ogenda wabula ng'ogenda okola ki? Ng'ogenda okola ki? Ensala y'akalulu nkyamu nnyo. Abo abazeeyi tebakimanyi nti kati ensi etambulira ku mutimbagano. Kyagulanyi abeera Palisa naye kyayogera owe Mubende n'akifuna there and then. N'abeera Mubende kyayogedde owe Busoga n'akifuna there and then. Kati bo balowooza nti propaganda akyakola. Bwe yalowoozezaamu bagambe Mubende ng'alowooze Mubende wala nnyo abantu okuba nti baawulira Kyagulanyi byayogera kulaale. Kumbe Kyagulanyi abeera live guno omulembe gw'abavubuka abagoberera buli kintu. Kati ekyo tebasobola kukitegeera nti propaganda takyakola. Abantu bafollowinga kitu Kyagulanyi kye yakola nti buli muntu yamufuula munnabyabufuzi, buli muntu agoberera ekigenda mu maaso. Mujjukira bulungi era Twaha Kagabo yali Mubende ku kituuti mu bawagizi ba NRM wakati abayitirivu n'ayogera ebitakwatagana ku Kyagulanyi n'afuna obucupa obwamujja ku stage ne Laale Kateeko maawo. Kati ekyewuunyisa nti Mwami Kyagulanyi bw'ayogera ku President Museveni abawagizi be bakuba enduulu, abawagizi be bajaganya. Kyokka kulaleza NRM, aba NRM bwe boogera ku Kyagulanyi babagajambula. Naye nga babagajambula abawagizi ba NRM abalina mu t-shirt eza yellow. Kino kikulaga ki? NRM tekyalina buwagizi. Nabo mu mitima gyabwe bakimanyi, n'ababadde batakimanyi batandise okukiraba. Nize mpulire Honorable Kabanda bwa defending ekintu ekyamutuuseeko ng'ali mu Busoga eyo. Kubanga aterogamba Nuupu teyina bantu, Nuupu tebana bantu, naye yabadde mu bawagizi ba Mwami Museveni. Ne bamugamba olimba. Mu byobufuzi by'o Uganda kino kibadde tekibangawo. Abantu okukuŋŋoola ng'ate oyogedde ku opponent. Kibadde tekibangawo. Kati aba NRM bagenda tandika okujja Kyagulanyi mukamwa mpola kuba akasajja bakawulira. Abantu bakoowu, abantu bagala nkyuka. Ate ng'ejja kujja nakutegeeza emboozi tuzikola obere ng'oziyigamu obere ng'ozifunamu. Abasajja aba DP nga bolaba Honorable Sebamala ono Richard akiikirira abantu ab'Bukoto Central yavuddeyo mu mbeera eno n'agezaako okulumba ba comrade. Ngenda kuwa emboozi ye yonna nga bwe yabadde. Omusajja ono akkiririza nnyo mu Mwami Kyagulanyi, ekyo sijja kubeera nga nkirumamu era sijja kubeera nga nkigaana. Jjukira nti ono okwesimbawo ku kadi ya DP teyayingira mu NUP, naye nga tukimanyi ffenna nti abantu bonna abali ku kadi naddala ya DP batono nnyo abali mu DP abayinza okugamba nti NUP kibiina kituufu kiri genuine. Kati wuliriza, omusajja ono bayogedde ku bigambo ababaka ba parliament okuli Honorable Muwanga Kivumbi. Jjukira nti ono yava mu DP era omusajja ono yamwambalidde. Jjukira nti Honorable Muwanga Kivumbi yategeezezza totiikinga kintu kirala kyonna okujjako ambuleera. Abantu abalala bonna kababeera bali mu opposition bonna bali fake. Ago ge mazima amatuufu agataliiko kulimba. Nkulaza akatambi nga Ssemujunganda yamaze dde okweba obukadde 10 biliyoni 2 obuwumbi 2 nga buvudde mu gavumenti ya NRM. Olwo mbubagezeeko okuvuganya Mwami Museveni ate nga yabafandinga. Nga kino kiraga bw'oba ofunye ssente ezitali mu mateeka nga bw'olabeza iPod oba gavumenti zirina okuwa ekibiina kiddukanye emirimu gyakyo ng'essente ziyise mu kamooli
obeera nsolima obeera kiumira mpuyi bbiri era bino tuzze tubibalaga enkya n'eggulu mulabye bampuuga baatuuka okulemererwa kubanga bano baalina missoni ey'okusuula NUP nga bagirimu munda wamu ne bano basseggona akali amaggwa bonna nga bali munda wabula bagenda okugezaako okukola olukwe luno nga twamala dda okubeera nga tubategeera nga twabeetooloola dda era abo abaasigalayo nga bulaba Alhaji Muwanga Kivumbi be balimu ensa be bajja ne baga katuweereza abantu ebyekiyayi tubikoze emyaka n'emyaka tubikooye kati tukolera bantu be bakyala nga Honorable Honorable Betty Nambooze Bakireke eyali mu DP n'asala eddiiro n'adda mu NUP n'akomerera Mpuuga Ennyondo na guno gwakanga akyamukomerera ono yagamba nti tukoze ebyekiyayi tubikoze biweddeko eno yessaawa tuweereze abantu nga boolaba Honorable Lutamaguzi abadde mu DP naye nga musajja wa nsonga era ng'ensonga azisigala aziyimirirako ez'essimbalala mpaka lwatuuse okusala eddiiro n'agamba kati officially ndi wa National Unity Platform njeegasseko nvudde mu DP kaakati bino byonna omusajja ono Hadija Sebamala tayingiranga DP tayingiranga NUP akyali mu DP naye nga abantu bonna abali mu DP nga kakundi ka DP bw'okalaba akali ku opposition bonna tubatwala okuba nti munansonyiwa okukosa ekigambo kino nga Honorable Bwakikosa Lutamaguzi bonna banyampi Honorable Lutamaguzi nkwotinga bigambo bye banyampi kaakati abantu bano bagezaako okulaga nti bali mu kuweereza abantu naye nga amazima amatuufu nabo bakimanyi bafandingibwa Mwami Museveni kubanga mukama waabwe yavaayo n'ategeeza ensi nti DP ekolagana ne NRM butereevu nnyo nga pulezidenti waabwe yayogera ebigambo bino kati gwe Richard Sebamala bw'ovaayo n'ogamba nti oli munyampi nga mukama wo yennyini w'okuntika agambye ffe tukolagana ne NRM butereevu ewatali kubuuza kintu kirala kyonna olwo oba obuzaabuzaani omusajja ono yatabukidde Honorable Muwanga Kivumbi naye ng'ate mu kutabuka asigala alaga mbu awagira President Kyagulanyi Ssentamu ekyo kikyamu toli naffe bw'oba toli wa NUP toli naffe bw'oba toli ku Umbrella toli naffe oli ku lulwo wekka kyova olaba NUP yateekawo buli muntu buli wamu oba waliwo wa DP oba wa PPF oba wa DF NUP yateekawo omuntu kale agwe bugwi naye nga bamutaddewo okulaga nti mmwe tetubamanyi temuli bannaffe tetutambula nammwe tetuli wamu tetukkaanya kubanga bye muzenga mukola emyaka n'ebisiibo kulumya bannayuganda tewali na kimu kye mukoze okukyusa ensi yaffe wulira omusajja ono ampuliriza tulina omuntu omu mu opposition gwe tukkiriziganya naye fenna almost 80% abali mu opposition tulina ekintu kye tukkiriza nti omuntu asinga amaanyi mu opposition leero bamuyita Kyagulanyi emabegaawo nabagambako nti oba omwagala oba tumwagala oba oweebuza weebulankanya oba okola ki tewaliwo muntu asinga Robert Kyagulanyi Ssentamu maanyi mu opposition ekyo njagala tukimanye era tukikkiriziganyeko mujja kulaba ebitundu nga Nakasongola bironda bw'olaba results za elections osanga nga biraga nti no bironda 100% NRM naye omuntu alonda 100% NRM kijja kitya nti mukulu Kyagulanyi ate bw'agenda Nakasongola atajjuza ne wajjulira ddala bajja kugamba bazze kulaba muyimbi nedda bazze kuwuliriza nsonga kubanga zezo ensonga ezibaluma ensonga eziruma bannayuganda si nnyingi nnyo ekibbattaka ebbula ly'emirimu mu bavubuka ebbula lya ssente ezitwala abaana mu masomero ate nga ne standard z'amasomero ziri wansi abaana ne bamala okusoma ate ne batafuna mirimu obumenyi bw'amateeka oli n'akutwala ku poliisi n'omutwala ku poliisi era n'avaayo nga wakamala okwawukana naye n'avaayo okubba ssente ensonga zo human rights okuba nti n'abantu tebalina ddembe lyabwe kugamba ensonga ezo eziruma eggwanga zensonga mukulu Kyagulanyi zayogerako zensonga ezisomboola abantu bonna okujja okumulaba n'okulaba engeri gye tuyinza okulaba nti no tuzikola ki tuzimalawo zino ensonga teziruma wa NRM teziruma wa DP teziruma wa NUP teziruma wa FDC yekka wa PPP wa Peasant Party obaani ziweboka beziruma era yensonga lwaki nze nkimanyi nti akalulu ka mukulu Kyagulanyi si kalulu kaaba NUP bokka ba NUP just subset bantu batono nnyo kwaba abamulonda
abantu bakkiririza mu nsonga ze y'ensonga waliwo amulonda olw'eddiini ye, waliwo amulonda lwakuba ava wano mu Buganda, waliwo amulonda lwakuba yawasa mukyala Munyankole, waliwo amulonda ensonga ezirondesa Mukulu Kyagulanyi olwo ezirondesa munnabyabufuzi yenna nnyingi nnyo. N'olw'ensonga eyo Deputy President wa Buganda Muwanga Kivumbi okuvaayo n'agamba nti nno ekirondesa atali wa NUP wa NRM aba asazeeko obuwagizi bwa NUP almost 3/10 kubanga abantu bangi nga siba NUP naye nga tulonda Mukulu Kyagulanyi olw'ensonga endala nga Kyagulanyi tumwagala ng'omuntu naye nga tumulonda olw'ensonga endala ezisukka ku NUP. Tuleme kuteeka bwongo bw'Abannayuganda mu kabokisi akatono bwe kati okutandika okulowooza nti nno Mukulu Kyagulanyi oba buli munnayuganda alina kusooka kuyingira NUP okusobola okuba nti naawagira Kyagulanyi. Ekyo nedda, ekyo tekigenda kusoboka. Kyagulanyi gwe twogerako yagenda e Busoga n'akwata Kadaaga mu gwa Kadaaga n'ebizibu byonna by'alina nti yali wano ku paalamenti n'ajjawo ebisanja n'ajjawo emyaka n'akola ki n'agamba ono gwe tuva tulonda nja kusobola okukola naye. Yagenda ewayume kubanga Ayume taata we yafa, gavumenti eno teyannyonnyola bungi accident eyo bwe yali n'agamba ono omwana Ayume tujja kusobola okukola. Kano ke kalulu ka 2021 ate mu kalulu ke kamu yagenda ewa Lutamaguzi n'agamba Lutamaguzi ono sigenda muteekako muntu sinti omuntu asobola okuvuganya Nakaseke yabula. So n'olw'ensonga eyo ensonga olaba ye yennyini President w'ekibiina asitula Kadaaga bw'amanyi nti no NRM ng'alina n'ensonga z'amanyi obulungi n'agamba ono oli yamusinga kutegeera kyentegeeza era ono nja kukola naye. Kati gwate Muwanga Kivumbi bw'ovaayo n'ogamba nti ate buli ayagala buli wa DP oba buli wa FDC oba buli wa PPP oba buli wa Peasant Party oba buli wa ki abeerawo NRM then kati awate okutegerako kubeerako kakanyiza ekibiina kya NUP. Njagala tusigale ku nsonga ezatutwala mu struggle, ensonga ze twagamba nti nno tuli ba people power, nti ffenna tukkiriziganya mu maanyi g'abantu, buli muntu alina engeri gy'anyigirizibwamu naye nga ffenna tugenda kwegatta tubeere mu kisero kimu ekisooka okujjako nakyemalira era ekitutwala mu maaso nti bwe tumala okujjako nakyemalira olutalo olw'okujjako nakyemalira ani alukulembedde nti Kyagulanyi tugende n'ekyo. Waliwo omuntu ali eyo wansi e Masaka nga wa DP nnyo Mao yamutama okumutuuka wano naye nga yagamba ngenda kulonda Kyagulanyi olw'okuba Mao yantama, si lwakuba wa NUP naye lwakuba Mao yakola ki yamutama. Akalulu nako tukaagala mu lutalo buli kimu tukikozesa. Bano betuvuganya bemulaba bano betuvuganya babbanga n'amamotoka mu bigo, babbanga zi forex bureau, babbanga zi pharmacy, bakola ebintu babbanga tractor babbanga tractor z'abalimi, babba emwanyi mu zi cooperative, batwala ente z'abantu bazirya nga bafa ekintu ekikusooka kutuuka kwenunula. Bwe baamala okwenunula abaafunamu baafunamu, abataafunamu tebaafunamu, abalala bakyafunamu, abaana baabwe n'abazzukulu bakyafunamu. Ekyo kye twogerako nti struggle yeetaaga amaanyi mangi, yeetaaga buli muntu, ate yeetaaga okuba nga tetusosola muntu n'omu. N'olw'ensonga eyo mbasaba Bannayuganda, kino si kya NRM versus Kyagulanyi, nedda, kino kya abanyigirizibwa ne be banyigiriza. Awo we tuli bwe kasoowulira nti no waliwo ekikuyinze, school fees, mu ddwaliro tewali ddagala, enguudo embi, toyina mulimo, ebintu byolaba ettaka lyammwe balitutte, ebintu byolaba eddembe ly'obuntu litobooleddwa, buli muntu gwolaba ng'onyigiriziddwa. Kano ke kaluluko okulaba nti n'ogenda mu ki? Ogenda mu maaso. Si NRM versus Kyagulanyi oba versus NUP. Kakati nno beba basajja abali mu Democratic Party era muzze mubalaba bwe twatandika nabo tuzze tubeera omu ku omu bazze abonna bataliimu mpeke okutandikira ku mukama waabwe Empuuga eyadda mu kyalo era kakati Empuuga
eyali alaga nti alwanyisa mwami Museveni akayanira kifo yazeyo e Masaka wali nyendo mukungu okwesimbawo nga MP eyali alaze nti tagenda kwesimbawo olwokuba amateeka tegakyusiddwa ag'ebyokulonda kati ate agenda kwesimbawo nga tegakyusiddwa ku bwa MP tetumanyi oba amateeka gano yali agala gakyusa ku bwa pulezidenti bokka oba ne ku bwa MP gaali galina okukyuka kati be bantu be bamu aba DP aba DF bonna be bamu ba UPC nkugambye nti omusajja Norbert Mao yavaayo n'akakasa ensi nti ffe tukolagana ne mwami Museveni aba DP PFF simanyi FDC simanyi DF tuvuganya NUP mu mbeera yonna obutatwala ntebe ya ggwanga Uganda.